mpangi sokati bana imbanjulira site ya fe impia brand new wano wetuli baitawo Kyanuna Namayumba Kyanuna otuka neri kilomita emu otuka kutaka lino roti za wano bei nungi nyo million mukaga zoka 10.5 ngabo mulabawo olugudo luli awabagalo zimba maduka jebuja bajazimba nenga po 10.5 million mukaga site mpya yeno esawe no tulimu wetumaliriza okusenda bwetu ti tugenda kuba tukola kitu samu abayinja abuyinja abuyinja bubu no wanugodi wetumala cheta mu obutono tumala tene tubatira mnegana amanene wabuli obutono bubulira mutaka so tekayo negana amanene nenga ekiriwo kyekino banaye wano era mulaba site sinene nnyo ziri eka bbiri zokka temujja kuvaamu plots nyingi nnyo ninga tugenda kusala plots ziri 10.5 ku miliyoni mukaga zokka okuva wali ku Kyanuna town main road just 1 kilometer Tenywa property services ayetaze ku plots zino banaye nkubirako nga bulijjo ku 0758 524 330 Tenywa property services mubere bulungi mbagala nnyo kumbona